Abaana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi yesebo ndeese bamusanyusa bamusanyusizaako yesebo bawakula ennome mbalabye obalabye si kyakulinako buzibu yadde omutawaana otyo okuggyako nga gunninako ensonga nze ogendabe ndowoozera tetukulinaako nsonga kubanga okujjako wayini naye emmeeza tubali tulina kye tugikozeeko wangi bakubira engalo ez'amaanyi we bali kutimba bazonge ekyamazima ab'emabega beekozeemu omulimu batya ffe wano ab'omu maaso ffe tutanakwata ku byewatuwadde ku mmeeza zaffe naye ekituganye obikwatako si kirala kiki kiri mu bayibuli mwennyini bayibuli egamba etya siirye era siinywe nga sinayogera kye bantuma olina ensonga se bwe kitange tulina ensonga eyatuleese wano zengalo ennyingi z'owulira ensonga eno ya mwangwa ya nnono ya simba ate erimu n'obwakatonda ekyo tukikubira engalo ez'amaanyi okumanya erimu obwakatonda otyo wulira bano kibagenda okugamba engalo njagala nzo yokubukumu ekyamagero kyaffe kiri wano ekyamagero kyaffe kiri wano ekyamagero kyaffe kiri wano era tugenda nakyo aleluya sikutegedde bulungi ojja kuntegeera oba obadde ozirika kati ndeeta akakutta kaleete mwanyi nazedda waggulu sebo kitanga omulungi simanyi ono ye Betty Nambooze oyo ate ngeri gye mwagambye nti muli bammere ate nga mube emmere ensinga kumanya Nambooze ali jangu wetereze wano omukulu abadde atetenkanyiriza ffe tubadde tweyanguyiriza enkola nga tukoze yawa booda bw'atuuka mutetenkanya nnyo atya agali mu piki bwe gamugwako tegeeza amafuta ng'agiwunzikanga nnyo ku gali mu ttaka sebo kiri kutuukako kale sebo luula nnyo mukulu ye mpesa amaviiri wano ne kanyina nze kano selekta giramu ddala abakyala abali wano beekubireko ku ngalo ez'amaanyi bazikube kulu twagala abantu bamanye lwaki nze na mukyala wano ne sijja na mwami nsonga ki kubanga tuwagira bufumbo bwa mukyala na mwami so si mwami na mwami abaye tukikubira engalo ez'amaanyi era seba nkoze kino okwongera okulaga abakyala abali wano nti bamaanyi nnyo kubanga nazzikuno ng'omukyala yenna bw'aziga ensolo yonna abayizi bwe bagiyiga efa teremerayo tukyongere engalo omuyigo tekubeeraga namwabukira weewaawo seba mukadde wange omulungi era nzize na mukyala wano kubanga omuntu ayagala omukyala ng'anonye mukyala ajja na mukyala ndeese mukyala kufuna mukyala banyongere engalo lwaki ajja na mukyala mukulu tuwesa amavi wano okwanjulira bino gye bivudde tebyatandise eggulo oba jjo oba luli naye ebintu bino byatandika dda kuva mabega mu bajjajjaffe tujjukira olunaku lumu ekika ky'engabi bagenda ne bakisuula ekika ky'ekkobe basamba omupiira weewaawo byali wankulukuku awo omupiira gwatambula bulungi enduulu yavuga bulungi twalina mwana mulenzi eno nga bamuyita Nsereko nga tasala kapiira aleruka mpulira yasala ono n'asala oli n'asala ono n'asala oli n'asala ono olwo n'asala baani ali ku lubega asala yiga bw'asala nsamba okakkana eyali aguweereza n'ayogera egool ateebye olwateeba abengabi balina abawagizi babiri nga bakabi nnyo mu kisaawe twabalabye waliwo omwana omuwala omuto ennyo twawulira bamuyita Josephine kuliko n'omukyala omukulu nga bamuyita Senga mu kifo ky'okkuba endu mu kifo ky'okunakuwala omwana omulenzi Nsereko bwe yabba goolo bali ne badda mu bbanga ne bakuba enduulu nti bwalalalala egool ate abengabi nga bakubira abekkobe era naffe omupiira bwe gwaggwa twabasembera tubabuuza nti lwaki ne baga nti kino kyekika kyokka bw'osanga abantu abatalinange ku mitima ku balala kyekyamazima omupiira mugusambye bulungi naye mubaze nabo bakitegedde bakitegedde engalo gye ziwulira saba omupiira nga
guwedde omwana omulenzi nsereko fa tutambula naye nga tuddayo eka agamba naye nange ndi muntu omwana omuwala oli aze n'omukyalo oyo omukulu abankubidde akalulu bampadde vibe mu kuteeba ggoolo eyo njagala nziremu mbakyalire kabange mwongere ensereke engalo ez'amaanyi sebo omukyala twamubuuza gy'abeera n'atulagirirayo ne tugendayo bwe twatuukayo ne tumugaa nti nyaba ekituleese wano si bulungi bwammwe si bukozi bwammwe wadde muli bakozi naye ekituleese mwana muwala ono tumutwale mazima era mazima omukyala yaddamu n'agamba nti abeewaffe tebabatwala batyo mutugumiikirizeeko ala okutegeeza abansingako bajjeno bakkano bonna gye bali eyo bakaputeni bategeeza ensonga eno twabadde tukyali eyo ewaffe omukyala atuleetedde omukugu gw'ebbaluwa nga nti ng'ennaku z'omwezi zino zennyini 19 abakulu bakkiriza mujje mujja kusanga engabi yonna etudde era mujja kusanga omubala guvuga nti kalikuta kalikutanda nekakusula mu ngabi ensambaganyi naffe tugandi n'okwaffe tunaagukuba omukazi leeta omukazi leeta leetembwa omukazi lekeeyo nga mukyuse nnyo ennaku zino abantu bayinza okwewunya ne baga nti lwaki ekkobe likuba bwe lityo ab'ekkobe ffe tukyasinza okwagala okumanya ekkobe lirina okwagala okirabira ku jjajjaffe Namwama Ssekabaka Muteesa yamubuuza nti abagenyi be nakuweereza wabaama nti nabayama ekitegeeza wabaaniriza bulungi nti nabaaniriza abange mukubeegaleza amaanyi tugenda okwaniriza omwana omuwala ono naye atulabe si ekyo kyokka ssebo ab'ekkobe baagala nnyo abakyala kyokka ne baba bagenda mu lutabaalo abakyala babaleka waka olw'omukwano gwe balina nti kubanga mu lutabaalo effumu liyinza okulya omukyala n'afiirwa kyavaga nti leeta embwa omukazi lekeeyo namusanga abange mwongere engalo ez'ab'ekkobe gemakulu agalyawo kuba ekituleese wano si kirala tuzze wano kubanga mwe mwazaala omwana ow'obuwala ewaffe ne bazaala omwana ow'obulenzi Saamu Nsereko bamwongere engalo ez'amaanyi ng'ekituleese ng'ensenda eraba kwe kutulaga ssenga w'abaana ab'emyaka 18 atutuuse mu bakulu atuwanjuleyo you want another rap bakwongere bwongezi ngalo kale ssebo ekyamazima kiri nti ssebo mu maka muno mwali asengeka ensonga z'abaana bonna abawezeza emyaka 18 n'okweyongera ssebo amawulire ag'essanyu olunaku lwajjo ssaawa 6 ogw'ekiro wabaddewo omuwala Josephine Nabukeera eyawezeza emyaka 18 abange tumuweegaleza amaanyi Josephine Nabukeera era bwe kimanya ensonga ezibaleese zirimu ekyo waali abange twogere engalo ez'amaanyi weetuulire yajje okulosaba ekyo kikyuseemu kiriwa bwe neetuulira onooyogera naani kanzireyo buzintuule amane manyi nti muva kyaggwe ewakola watya be basobola okwetuulira andendase mwanyinaze tuddeyo selekita otegedde ensonga neetaba nnyinaze